amanya sigade nasa skills olwalero abagoberezi wa nasa skills abalungi abagalwa tubagala nnyo kusaba mukama abongerero wawe mujja kuwudde bomumala ku channel yaffe nedatu eyo gwe mugula okubeera nti mulaba content wange era mbasaba mwongere mupushinga musubscribing mulikingi era musharingire ddala kiba kinzizaamu amaanyi era yeyengeri gyosobola okumotivatinga n'osobozesa okola video endala enaabeddako kakati olwalero munzikirize mbanyonyole ku lugendo lwa airship gye baalinga bayita HIDENBURG eno yasanga entiisa y'amaanyi nnyo weyatta ekitundutundu ky'abantu ekyagiriko ku board mu mwaka gwa 1937 munnaaye kati nzikiriza nsooke nkulambuze munda wa HIDENBURG eno engeri gye yali efaananamu gye baali bagizimbamu era yali efaanana etya naye wandyetaze ogirabako munda waayo sikyo airship sizina eno si yeno eyasookerwako kuba mu mwaka gwa 1983 wezaali ez'amaanyi nnyo wezagira nnyo ku katale kubanga mu kaseera ku mwana tutebaalinanga nnyonyi z'amaanyi naye zina eno zi balloons ze bakosanga osala gasema yanja ag'amaanyi nnyo maka kaseera ate baite balina ntambula ndala nga option iyo neeriwo okusala gasema yanja ag'amaanyi baali balinanga kozesa zina eno zi flying balloons ziyite zi airships okutuuka mu ŋŋendo zaabwe ze baali baagala ogendamu mu kaseera ako airships zina eno zaali nga teziri stable ng'era ne steering yaazo yali nga nzibu nnyo ozikontrolinga naye mwana watu ebya katonda bizibu wajjawo omusajja nga bamuyita zeppelin ono yakola kampani eyiye era yayamba nnyo mu kudizayininga zi airships zina eno okubeera nga za mutindo nnyo jjukira nti mwaka kaseera entambula y'abantu nga batambulira mu bbanga teyali buli wamu abantu baalinga badaaga naye ono omusajja yagonza mu mbeera eno HIDENBURG gye ndibanyumizaako olwaleero yali edduka okusinga zinene entambula z'okumazza endala nga zina eno baali baziyita zi ocean liners batandika okugizimba mu mwaka gwa 1936 wali eri mu Germany paka na kakati mwana watu kyekyomba kyasinzeyo likodi ey'amaanyi okubeera nga ye flying object esinga mu nsi yonna nga embagambye nti yazimbibwa Germany ng'era abagitekamu ssente baali banazzi era ndowooza olaba ne ku mukira gwayo waneeno osobola olabako ka flaga k'abanazzi munda w'ekyombo kino eno mwana watu baateekamu gatanka aganene nga ganeeno gajjula gas ate mwana watu we tubikula ekintu kino eno kyonna osobola okulaba munda wa airship eno we yali efaanana wansi waneeno abasaabaze we baalinga batambulira eno deke ya waggulu gye bayita edek ng'ate eno deke ya wansi gye bayita bidek mu deke ne ya wansi gye tuyita bidek abasaabaze mwe baayingiriranga mweno airship ng'era ku neeno kwalingako amadinsa agasobozesanga abasaabaze okulaba ebweru w'ekyombo kino eno vyu ennungi ddala nga bali mu bbanga wansi waneeno osobola okulaba ekinaabira omwana watu waneeno bakuliu members we babeera n'effumbiro lyabe ne zi offices endala ezeetaagisa eno roomu gy'olaba gye bayita smoking room batch pressurizinga mwana watu ekyombo kino eno ne bakisiiringa nga tekuli katuli konna kasobola kuliikinga osobola okkiyita okutonnyeza gas wa hydrogen ono eyali akolanga amafuta ga HIDENBURG eno ky'otalina kwerabira nti hydrogen ono w'otunuulira ku periodic table ali highly flammable nnyo ayaka nnyo ganeeno gw'olaba ge madaala agatutwala bulambalamba eri waggulu mu gye bayita headache ng'eno mu headache abaseebaze baffe baba bayingidde mu HIDENBURG eno mwe baamaliranga obudde bwabwe obusinga eno waggulu nga bakiyirinze enjogera ya luno mwana watu nga w'ogimanyi ng'era kwalingako amadinisa saidi ne saidi eno ye reading room era nga we baalinga basobola owandiikira n'okusomaasomamuko ku bitabo byabwe ng'era eno gye bayita lounge area ng'eno yali erimu piano bwaguuga gy'osobola oyite ennanga zaalinga zezitowanga pounds 10 naye ku eno pounds 10 baalabanga nnyingi baasalawo ne bagikolamu aluminium n'esobola okuzitowa pound 356 zina eno passenger cabins baazaawulangamu ebitundu bibiri bibiri ng'ekyo kyasobozesanga ofunako dining room wa side one eno w'olaba ndowooza kati mwana watu tusobodde okulaba ebitundu byonna abasaabaze baffe we baabeeranga kati katulabeko ku lyu memba we yalinga ebeera ng'era we tuba tugenda mu ku lyu memba tuba tulina okuddayo wansi mu bidek luno olukubo lw'olaba lwe baalinga bayita kill corridor lyalinga ekkubo eryalinga lisobola otutambulibwamu baku lyu memba zibaniino okwetoloolako wansi wa HIDENBURG eno munda mwayo mu maaso g'ekyombo waneeno ndowooza osobola okulaba mail room ng'era waneeno we wali ne radio room wansi waneeno w'olaba ebyo bye baalinga bayita controlka ng'eno mwe maalinga commanding equipments ne command room omwalinga ebikozesebwa byonna osobozesa otambuza ekyombo kyaffe kino eno gye bayita radar wheel ng'eno yali esobozesa otambuza ekyombo kyaffe kino eno left ne right kipositioning obulungi mu direction gye baalinga bagendamu elevator wheel ng'eno yali etuyambako okukontrolinga p
pitch obuwanvu n'obumpibwe chombo cha fechi neno zino kota zola bazezalinga officers quarters ate mwana tu otudda ko wanseno mu bidde osobola okulaba ebitanka bineno nayinga bineno biri mu mazi na hydrogen yoli akolanga amafuta ga Hindenburg eno eno ye kuri quarters kago areas ngera waneno wewalinga ne electrical room kago areas zalinga nyingi nyo nayenge ndala zalinga kuntobo wenyini ewa Hindenburg eno ndowooza waneno wolaba osobola okulaba ku quarters endala nga baneno bali ba servicemen abalinga bakola emabega wa Hindenburg eno nga wetegereza obulungi ku mabbali g'ekyombo kineno osobola okulabako engines z'emmotoka nnya eziri ebweru waakyo nga zineno zikiyambako mu kukitambuza abasajja baneno manatu tebalinga basirungera buli engine eno we yali eri baateekangawo ku lyomembe omu eyagiyambanga ojopaletinga mu ssaawa y'olugendo okuva we basimbudde ku airport oba ensi endala paka gye banagenda ndowooza olukuubo luneno osobola oddulaba lwonna yeno engeri gye basobolanga ottambulamu okutuuka ku ezo enginzi zaabwe ze baalinga balina okuoperatinga mu lugendo lwabwe lwonna kwalingako shafts nga zineno zaalinanga amadaala agayambagako abagobi b'ekyombo kineno osobola okugendako waggulu ate luno olukuubo lwolaba olusalamu mu makatikati g'ekyombo kino mwana atu olwo lwe baayitanga axio corridor zinotaka za gasi zineno zolaba 16 ze zawaniriranga Hindenburg eno okubeeranga esobola floatingira mu bbanga jjukira nti ebipipa bya gasi bineno byali birina feeding bwamu iliyamu naye mu kaseera ko baite balina iliyamu kubanga Germany yali mu lutalo ne America nga America tesobola kuwa Germany helium so Germany kye yakola yasalawo e feeding ebipipa bineno ne hydrogen ali lighter nyo okusinga ku iliyamu naye often Germany yasalawo nekozesa hydrogen okufeedinga Hindenburg eno mu kaseera ako Germany yali tenaba funako accident ya amanyi nyo ngeva kuzineno zi airships so Germany yali relaxant nyo yenso nga lwaki yasalawo ekozese hydrogen ngate jukira nti mwana watu mu mwaka gwa 1936 eno Hindenburg yali emaze okola successful flights okuva musi ya America okudde Brazil nga telina buzibu wonna bwefunye mu kutambula kwayo ekikanga bwakyatukawo mu mwaka gwa 1936 ennaku z'omwezi zaali 3 mu mwezi ogwokutaano Hindenburg ya feno yasimbula okuva mu kibuga kya Germany kye bayita Frankfurt ngedde eri mu kibuga kya United States of America kye bayita New Jersey ekyombo kineno kyali tekijjudde bulungi ng'era kyalina ekitundutundu ky'abantu ng'abantu abaaliko mu kaseera ako baali abantu 97 baali bakisuubira okulandinga mu kibuga kya New Jersey ennaku z'omwezi zaali 6 mu mwezi ogw'omukaaga naye kyalwawoko olw'embeera y'obudde enkuba n'embuyaga ey'amaanyi eyali mu bbanga eyo yakireetera okulwawoko okulandinga eno gy'olaba ye Lake Ast Station wekyali kirina okupaakinga yalina hangi eno gy'olaba eyayambangako ekyombo kineno okubeera nga kiri packed mu bbanga nga tekiritambula naye nga bakikwatidde mu bbanga mooring mast ng'eno yayambangako mu bya communications oba biyite ebyempulizaga mu biseera eby'emirembe Hindenburg eno we yalinyanga epakinze wansi ennyindo yaayo eno kwalingako oluguwa lwe baasobolanga okusiba wansi nebanga tesobola twalibwa mpewo kiki n'ekinyusi tukituseeko zaali ennaku z'omwezi nga 6 mu mwezi ogw'okutaano abantu baali bangi abaali balindiridde waneno ku airport wekyali kirino pakinga nga mu baneno abantu mwalimu ba spectators bannamawulire abantu ab'enjawulo abaali balindiridde okubodinga Hindenburg eno baddeyo mu Germany wali mu kibuga Frankfurt ku lw'ensonga ezitategeerekeka omukira gw'ekyombo kineno gwalabikanga ogusseemu nga guli wansi nnyo naye mwana watu ssaawa zaali emu n'eddakiika 25 ez'olweggulu mu mwaka gwa 1957 ng'ennaku z'omwezi 6 mwogwo omwezi gwennyini gwe nkugambye ogw'okutaano Hindenburg yalabikako eri abantu omulundi ogwasooka ng'era waneno yasuula oluguwa lwe basobola okugikwatirako bagisibe wansi basobole okugisika bagisse ku ttaka kikanga bwekyamala ne kituukawo mwaka kaseera kennyini nga wakayita olyasi ddakiika 4 Hindenburg yatulika mu bitundu tundu n'esaanawo ng'era omuliro guneno gwatandikira ddala eri waggulu mu gas tanks kwaliko eya namba 4 ne namba 5 nga zineno zi gas cells zezaavaako okwabika kwa Hindenburg ya feno Hindenburg yajja bubi kubanga tekyatwala na ddakiika namba okubeera nga yonna yonna emaze okusaanawo ku bantu 97 abaaliko bantu 62 be baasobola okusimattuka ebyombo bineno baziyita ennyonyi zineno we ziba nga zinaatera okulandinga abantu abasinga badda ku madinisa beetegereze kyekifa wansi kakati eno Hindenburg we yalinga emaze osuula layini yaayo luyite oluguwalwa lwe baali basobola okukozesa bagikwate bagize ku ttaka abantu baali bazedda ku madinisa kati mu kiseera kineno
eno ngeri kutulike yabika yabika abantu baita wambadidisa jukira nti ono hydrogen yabera ku pressure ya amanyi nyo yaboto labutu la chineno chi Hidenburg abantu never wandule bweru era abantu nkaga mu babiri okukakananga mwana watu beba wonye bebali banamukisaboka nebali eri abasigalamu mwana watu mukama emyo jabwe ajiramuze kisa paka nakakati tewaliyo amanyi lwachi Hidenburg eno yagwawo bweti nayi obujulizi babu bika bikao ne babu changa changa mwaka kasera Germany yali erwanyisa America mu lutalo lwabwe lwalimu kakati awo osobola okwebuuza lwachi ekyombo kyaba Germany chajira America waliri mu kibuga kyabaita New Jersey. Hidenburg eno si yali heyashipu ya soko kuja atete yali ya antisa nyo na yenu jebaso kukwatira kuku kamera eno ye accident e yali kodingi wa live na ezili yali endala tezali kodingi wanga mwana atu na yenga zatanga baitirivu no kusinga kukuchikanga wacha Hidenburg eno che ya tusao moru olunaku no guomaka gwenyini gwemba gambie ogwalukumuluenda asatu mumu saavu kuruwe nsongeyo basala uba imilize intambula za airship zineno zoso vulo kuita flying balloons obuta damu saba za bantu kubange chisokera dala zaringa risiki nyo elaza tanga abantu baitirivu amanya sigade NASA skills bambi mbagala nyo basaba subscribing gwali kulaba video eno yonna kwata mwaka akagambo kula abawa karedi akalike chigambo subscribe oka subscribe ingeko kuliko akadema bali osobolo kakwata muno ogamba ole chitegeza buli video jena abanta deyo eja kubanga ekusindikira notification bell unti NASA skills amaze okuririzinga project ebera edako bana angensa wa musabire era mumpagire mukontenti wange mbagala nyo era ntumira ko msomisa wange San Nicolas Omubede Hacked Uganda yakoze kucha animation zizineno nga tudde wamu mu byuma nange mwenyini NASA skills ne tusobola bakolera project yeno gemulaba era nga omulimu togwa bade mwangu naye twebaza ko basponsor baffe abasanik Omubede funds Nice TV tubagala nyo abo beba sponsor baffe era beba sponsor ba NASA skills okubera nti batusako show eno gemulaba ku NASA skills YouTube channel mukama abankomire mirembe.